nga bwe bagamba nsekawuka kali kakulumye bw'okalaba okadduka n'ab'ekibiina ekitaba abasuubuzi kikasiita basazeewo batandike kawefube okusomesa abantu baabwe ku ngeri gye bayinza okwetangira okusaasaana kwa Ebola. Bano batandise na kutegeeza abantu akabi akali mu bulwadde bwa Ebola na biki ebirina okukolebwa okumwetangira. Ate nga n'abalala tugenda kubalumbayo n'abatasobodde kujja mu bizimbe okulaba nti buno obubaka butuukayo. Kati n'olwekyo bagamba okwerinda kusingako okwejjanjaba y'ensonga lwaki twagala kugezaako okwekuuma ekirwadde ekyo. Essira bayitadde nnyo okukubiriza abantu okukuuma obuyonjo. Tugezaako kubasomesa okulaba nti Ebola bw'obeera muyonjo era Ebola tekukwata. Balina okunaaba mu ngalo, balina okwewala okukunganyira awantu awamu. Abantu baffe bakolera mu buyonjo, bakasitoma bye bagula, abasuubuzi bwe bakolera nga wayonjo. Tugezeeko nnyo okulinnya ekirwadde ky'Ebola ku nfeete. Kyokka waliwo abalowooza nti abantu beetaaga okwongera okumanyisibwa ku bikwata ku kirwadde kya Ebola. Teams zituuke wansi mu communities tugende tukoleki mu butale mu Islam areas tusomesa abantu ku ndwadde zino. Nga tugenda kuba tutambula mu bizimbe nga tutimba ebipande n'ebintu ebirala bingi okukwasizaako gavumenti okuziyiza okusaasaana kw'ekirwadde ky'Ebola. Abasuubuzi bagamba nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okulwanyisa okusaasaana kwa Ebola Kampala leme kudda mu muggalo nga bwe kyali ku Covid-19. Muntu bwe tutakwatira wamu nga mu kaseera kano tulumbiddwa ekirwadde ky'Ebola twekengera gavumenti yandi tusiba netuzza mu muggalo. Tetulina kudda mu mbeera ziri zetuvaddemu eza kya Covid-19 y'ensonga lwaki tulwa nga Red Cross. We bwazibidde eggulo nga waliwo abantu abasukka mu 14 abaakazuulwamu Ebola mu Kampala. Jumakiria NTV ku saawa emu.